Ndiwa na omusajja omu kubalonde aba UP UPRS oba UPRS tetuna chusa semu tetuna chusiza nga bivano no banafata bagenda kwanga bakwasaganya music wafe wa Uganda ompe kulaba nga bayimbi ba Uganda bafuna mu akasente bafuna mu omusimbi nga nabo besanyusa nga babadde babadde bakikolo babadde bakyono naje balise kale sebo nayo jwale mazinga amanya serumaga jemusi aka seru Seru. Yes, sebo. Seru, walondeddwa nbandi kuchitimba kuneno ntakulatakula nengulaba. Nenga yo muntu gwe manyi ayingira ati yo PRS atekati atugenda lisa buti. Mazinga, nakugamba. Mpola mpole gwanga lijagenda litegera. Unze nachikiridde ba publishers. Music publishers bebaliwa. Beba kwate nyimba za bayimbi oba kusasudde oba muteseza ku promotional offer olimba na rutambuza oba na runa na rwanjule eliyensi. Bwa wali akasente nakufundira ko nakuwako baya kuwa obachichi nenga kibaita pub music publishing basically kyecho okay. Era benachikiride akachiko kaneno narabye ko abantu zitu bana batano balinga batano abebati abalonde tuli batano batano nimu bufunze wa mukalika abantu ame kali abantu bali abantu 11 tuli 11 era government yatulondedde mukaga fe abalonde tuli batano yesem mwalonde bwa muti enonde bwa ya fe ba waliwe ensonga abazazi bazibogera ku basinga ze mumanyi naye ne basero bakola akakiika akapya buli kimu kiberenga kidiziddwa bupya ne ba publishing amawuli ne batuyita abayine papula zaabwe kuba ekintu kye tugenda ko sija ku bantu wakola hikerera abanga watategera si kutegera naye omanyi bwe omwa ina level ye kati ze mazinga sawa kwezimba enze ndi mukulembeze ewange wakane bibi nebitongole byentwala ne saa kulembera gwanga for now sina ability eyo katoinzo okuba oli muyimbi naye waliwo levo bwejja mu sente management policy making si buli muyimbi nti asobola era tebafa kumanya baada ya baranga mawuli ntwala application zine batekayo ne bazandiko sunsulamu paka lebafunamu kati bebafunamu nga basukka mu namba gye beetaaga ne baba ku ntuba kubaka akalulu lwakubanze kya publishers akasengeja kagenda okuyita munga basi abapapapapulize abati balina bisanyizo naitaonga sifuganyizo wage nokwa abasabye mu publishing nga atenza ine bisanyiza naitawo no an opposed disable kati mu bufunze balonda omuntu nga obusobozi bwe yenkanachi bagala mugagga bagala yasoma bagala muntu afana na kwaliko ensongeze enja olona ye mu bufunze zilinga nyesoka oyino kubanga balina level education je bagala kuba tuli ku national management level yupere sindu chinene si kibina acho ntinjube data element chenkulembera chindu chinene bali bagala mtu aina degree olokuwa biri mu sento ino kubanga waito okubala no luzungu ne economics omuntu ono tono ku elevo ne ku olivo ejo chiri obvious ne bitongo bya kibisaba nga bagala omuntu nga ina credibility mu bantu bakoze nabo eranga bali fali botade ko bakubira ate eranga bagala omuntu oyo nga tayina record imbi ya kubuza abuza sente Ngawa sura kadi yaida qualifyinga simu bi ya kuchikolira bunji yatanika bunji ekintu che nawe okuba yaina recording wa mwemurugunya ako ate kweno levu ngata qualifyinga na bayimbi abalala abantu bonna bateeka yubateeka ya bayimbi bateeka yo baamanya era ababuwa kuvole bayimbi tebate bakolagana tebagamba na bayimbi banabo enti batadde yongo yaje mubuza wafunyo otyanze nga sifunye mukisogo Niye nga tuwateko ntu saba. Hey, niye tuwaita mburonji. Sina bieko muyimbi nti kamilioni, Bobi Wine, Bebeko Urutu. Sibala bieko. Techari cha kubasta. Techari cha kubasta. Waliwe bisanyizo. Manyika tia bantu baino kuiga nti omulembe jetu genda mazinga. Bobo ina talent jo developing. Bobo ino omwana. Basa dabele yunga muina abana abamwe. Omwana ono yandi somye. Talent inawe kutuwala na ye o inawota yita. Okoze hitu faini gwe David Lutalo ne David Lutalo so kutula ku committee ko ba professors okumanaginga music art waiwe gwanga lyonna ochaba nti osobola okwogera ebintu n'abakyoli ne babitegeera oluzungu oluyina tetebyali bya hiti nze ndi muyimbi simanyiddwa naye waliwo levu oli member faini nayo oyina levu kwoli kati gwaina omwana nga ina talent naye mutwala asome mukigenda kigazi ya mtu okusanga kuchawa sura mazinga jugeza kokola kiri kino echawa sura tugenda kuchiwa tugenda kuchiwa tutandike ekintu ekipya nenge kigendero echawa mbe bawa sura bonna mugenda bago tujafuna mbe tuwetaaga era tuwatandise da process eyo naye
kambere mulambu lukufukatono nti kitugendo kwa kitwagale kigendirwa kya fenga timu impya era kigendo kya UPRS kitali kikweke kukaka santi gwa imbyo ruyimba ru buli arukubita rukubide bwerere na wakuyo ruyimba rukubide bwerere kuba someone took time and money to record that song singa wado studio zo werere handi kadi chechwa nine simu yange akayimbo muyimbi akansindikide ogenda kunzi jako otya sente aziwerezo muyimbi yensonga bachi baronze bayivu buvunanyizibwa wafo kufunda emitwe to developing models aha tugenda developing models inga omuntu afunamo kuva kuyayia ne yawandika ne yayimba ne ya recordinga ne publisher kuluyimbo urwo burungi ne government nefuna ko musoro gwayo oshegedde atinga mazinga ninaka yimba kange kenaddamu ako mugenzi fili ninaka omugenzi fili kenaddamu ninana akange akasaka byanfuna nenda funa ntia omusimbi ogwange twawuleko na ogwa fili kati mazinga ebintu bino manyi kati abayi abantu bayina okuyiga nti ebintu mulekere obira bila kulokolevo tuogera ku bintu byamanyi eh tugenda tugenda kwa ku systems omuntu obera no wereza omuntu sente ekabale boza chikola chitya tusabbi nyonyoli abuli omwali eyo nefo uvunanzi wa tugenda kula bantu chikola system mwezo okwatu cho jia mchitegera kuba science munji ne tujja kula bantu chikola era yinsonga chitwarondeddwa era tugenda kulayira nga baba tufuro official ku mukolo ogenda okuba munene era ne yinsonga enku twaga head gwe mazinga wakayimba omuntu ali ekabali lwaki akakuba n'akanyumirwa nga talina kyakuwadde ali ku bwongo bwanga acholonga ayonona mufunze nga tugala ogenda okusibula njagala mbulireko kumanya g'abantu abalondeddwa n'abantu government beekutaddeko kati gavumenti byatutaddeko katerika abantu mukaaga kuliko profeso w'amaanyi gwe bayita Mangeni Patrick oyo weemakerere akulembera art industry eyo neye makerere art department yo na musajja w'amaanyi kuliko omukazi Robert kuliko omukyala Gertrude Wamala muwala w'omugenzi Eri Wamala Eva Green ate w'amaanyi nnyo kuliko omwami Patrick Semakula oba Robert Semakula kuliko omwami Robert Semakula oyo akulembera BBS alinga managing director kuliko Kabito Kalamaji oyo abadde caretaker owa UPRS okuvalira jako management eri enkadde kuliko n'omukulu Okero Okero then kuliko ne James Abola be bantu mukaaga abo kati abafu mukaaga kuliko Basima Justin Basima Justin oyo producer ina program jakola ku TV nene kuliko omukulu Kayo Wisdom oyachikiridde bayimbi badde manya chikide ba blog kuyachi muyimbi muyimbi wa gospel sebo yo mukulu kuliko omukyala Julie Sesanga ne yachikide bayimbi oyo muyimbi wa gospel naye naye era naye muyivu ere bisanyiza badde abirina abantu kyebatamanyi kuliko nze Serumaga James nachikide ba pamba music publishers funze ba bayanga promoters then kuliko omukulu asemba yego baita Dr. Ntege obo mabo baita dogo baita nawe Ntege nawe oyo musajja wa amanyi nyo muwandisi wa nyimba kati be bantu ate bayivu ba managinzeke ebintu na manyanga ulira mazito ba amanyi dala kesebo toyanze omukulu Serumaga James yonno achikide ba publisher ku kitebe wali ekya UPRS yagenda okubanga ate alayizibwa ennaku z'omwezi n'aba zibana watugambye banamawule bajja kubaayo nange njja kubaayo sort of a paper promotions MC Mazinga.